kubanga ze katolo gwa mamusajja mukuru okuzenda b'ebizannyo gye nga mwemulating. So ate muntu ali mu entertainment, ate member of parliament, okuba nti osobola okwemirira n'oyogera ekintu ky'otalinako mutwe na magulu ate n'okigumiza, bambi kyali kibi nnyo, kubanga alina bannyinaabe n'abalala abali South Africa abalumizibwa. We've seen great generations and there is many more to come. Eyabo si esembyeyo. Awe omanyi bajja gamba abantu abo abakulu tetubawa kitiibwa, tetubawa kitiibwa. But ekitiibwa nammwe mulina okukyewa, ekitiibwa naawe kyewe, bantu bakole ki basobole okuba nga bakikuwa. Ate bwe tojja kubeera nga buli nsonga ya muntu ogenda ogibuukira buukira, ogibakira, oyogera kino, oyogera kiri, wazira Dr. Katoro bwami ebigambo byange ebisembayo, naawe ng'omuntu olina obunafu bwo ate bungi. Ate bangi abali abakuwana amaanyi g'olina nga n'obunafu bwo babumanyi nti bungi. So ffenna tetujja kuddaano tutandike kkubo tolamu bituli olw'obunafu bwo. Nze kwanikula nyinza okuba nakwanikula nga siri mu mativu, nga nina ensonga, nange wazira ne nnyanika obunafu bwo, ne ndaga abantu b'engulubaga nti naawe olina obunafu, neetandika okuwummulamu ebituli. Ne bwe natuula ne nkirowooza ne ŋŋamba ate darkness tesobola kujjawo darkness, kubanga buli omu munafu mu ngeri omu oba endala. Nakusonyiwa sirwa ku bantu kwetonda, nakusonyiwa kubanga ebigambo byo bye wali oyongera okwogera byali bimenya omutima gwabo abanjagala, naddala maama wange amaziga ge nga sola gasangula ng'omukazi yali afiiriddwako ku mwana gw'okuyimirira ku ttivi n'oyogera ekigambo ekinene bwe kityo, ate n'owuba mukalukalu nnyo n'amazima bwe gaazuuka era n'otavaayo. Kale bwe mba nakyenyinza okusaba ng'omuntu osobola okuvaayo ne weetondera maama wange, nenze nakusonyiwa ku roho.